mukama yebaze basebo ne banyabo tubaniriza natyemula nti awa saavisi yaffe eyolunaku olwaleero bagiyite saavisi eyamalya g'ebyemisana twebaza mukama eyatwadde omukisa nti okubeera nga tukyali balamu olunaku olwaleero tukkiriza okulaba obulungi bwa mukama nga tugenda mu saavisi yaffe tugenda kuba tutendereza mukama tugenda kuba tumusinza tugenda kuba tuwulira ekigambo era mukama agenda kubeera mu ekisigo kyemmanyi era kyenzikiriza nga kinaba kugenda wala mu zikiriza okubajjukizaako okubeera nga tuyimirya n'obuweereza bwa mukama obwa fellowship of grace tubadde tulina ebbanja maanya badde azenga kitugambako wana mwembagula ebbanja ya bukadde 25 etulina okukabalinga kulwa fensi yaffe emanga wali eri so obanga olina kyonnakyonna kyolina oba ssente yenkana etya okuva ku nusu 10 okwamukerera paka ku bukadde n'obuwumbi osobola okubeera ng'obutuwa tukabalinge ebbanja lyetulina ng'obuweereza mukama agenda kubeera nawe tagenda kukoma kuyimirira ku lw'obulamu bw'okuwa amagenda g'okugula emirimu gyonna buli kimu ekikyo so osobola okuyimirira naffe n'obuweereza bwa mukama n'abasumba tubeerenga ne tukabalenga ebbanja lino mukama bampeera omukisa ogw'amaanyi essaawa zino munzikirize nyaniriza ate abayimbi batwaleyo batwale maaso mu kutendereza n'okusinza aleluya twegatako tugeza mukama ekitiibwa Yeah, when you're so in.
de mukama katonda yinza nyamasewo tukibaza mukama katonda talemelewa kabakuhola kaba olina kubembala maso gomukama webaza webaza katonda mwesigwa kabakuhola kabaka osanide mukama katonda talemelewa sebo osanide mukama katonda talemelewa kabakuhola kabaka sebo osanide mukama gomusumba mulungi sebo osanide kabakuhola kabaka I know what I know.
abakebezi abayimbi iyo naje bari basamwe kitiba kubanga mukama yakibateka ko nabo batuyamba ko kugende buziba mukatonda nsima nyo mukama romo ya mtu kubanga kiteseza tugabane ekigambo kye katusabe tugende mu kigambo kye mukama twagala kwebazori tuntuli ya lero kubanga kwagala kofu kubera gachaya balamu era kuteesa kofu kusako data netumulira ekigambo kino kyenkuteesa wamukama buli kino mwawulira ekigambo kino omwoyo mutukuvu okola omulimu mu bulamu bwaffe totuleka kyekimu kubanga ekigendererwa ky'okutufuula nsabye okole ebyekisa n'ebyamaanyi mu bulamu bwaffe okuyita mu kigambo mu Kristo Yesu mukama waffe amiina olunaku lwaleero olunaku lwakuna olunaku lubeera lwa kwegayirira ate olunaku lubeera lwa beegayirizi nga baweereza katonda atukolemu omulimu nga ate naffe bwe twegayirira kulwa ebintu eby'enjawulo katonda atufuule nzikiriza nti katonda n'olunaku lwaleero waliwo kyateesa ku lw'obulamu bwaffe tugende mu kigambo kya katonda tugenda kutandikira mu Matayo 13 olunyiriri olusooka paka ku lw'omwenda tuli mu njiri ya Matayo esura 13 olunyiriri olusooka ku lunaku olwo Yesu n'afuluma mu nnyanja n'atuula ku mabbali g'ennyanja ebibiina bingi ne bimukuŋŋaanirako n'okusaabala n'asaabala mu lyato n'atuula ekibiina kyonna ne kiyimirira ku ttale n'ayogera nabo bingi mu ngero ng'agamba nti laba omusizi yafuluma okusiga bwe yali ng'asiga ensigo endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo ennyonyi ne zijja ne zizirya endala ne zigwa awali enjazi awatali ttaka lingi amangu ago ne zimera kubanga tezaali na ttaka gwanvu enjuba bwe yavaayo ne ziwotookera kubanga tezaali na mizi ne zikala endala ne zigwa ku maggwa amaggwa ne gamera ne gazizisa endala ne zigwa ku ttaka eddungi ne zibala emmere endala 10 endala 60 endala 30 alina amatu awulire yebaze omukama Bayibuli etulaze Yesu ng'alina olugero lwagerera abayigirizwa be ng'era olugero luno lukwatagana ku musizi n'engeri gye yasiga ensiko n'engeri gye zaagwamu ezaamera ne zimera n'ezaafa ne zifa olunaku lwaleero njagala okwogera ku kigambo ekigamba nti okusiga n'okukungula okamalibazibwe Yesu yagera olugero luno n'alugerera abayigirizwa be ng'asinziira ku kigambo kya Katonda wansi alina bw'akyogera n'akinnyonnyola naye alina engeri gye yannyonnyolamu omusizi n'engeri gye yasigamu ensigo n'engeri ensigo gye zaameramu ne we zaagwa olunaku lwayonze n'ekigambo ekigamba nti okusiga n'okukungula buli w'owulira ekigambo ekiyitibwa okusiga n'okukungula wabeerawo omusizi y'oli Yesu gw'asoose okwogerako eyasiga buli awabeera okusiga n'okukungula ekisooka wabeerawo omusizi ate ekyokubiri wabeerawo ensigo omusizi tasobola kubeera musizi nga talina nsigo z'asiga ekimufuula omusizi aba n'ensigo z'asiga ne zivaamu bye zivuddemu nga bwe tuwulidde olunyiriri luno nti oli eyasiga ezaagwa ku maggwa endala ne zigwa ku ttaka ne zitagenda buziba endala ne zigwa ate ne zeekubisaamu naye nga yali musizi ng'asiga ensigo kyekintu ekyekubisaamu nga omusizi kyakwata n'ateeka w'atadde ng'asuubira nti kigenda kwekubisaamu mu biro ebituufu oba mu biro ebigere nekyekubisaamu omusizi ye muntu akola kyakola oba akola ekintu ng'akisuubira okukwekubisaamu oba okwanjaala oba okugasibwa ennyo okusukka kw'ekyo ky'aba akoze kati awali okusiga n'okukungula wabeerawo omusizi
Era omusizi ono yasobola okusiga ensigo n'eryoka ekubisaamu n'ereeta amakungula. Tosobola kwogera ku kusiga na kukungula nga tewaliwo obusizi. Wabeerawo omusizi asiga ensigo n'eryoka yeekubisaamu kubanga ekigendererwa ky'ensigo kwe kuvaamu ebintu ebingi ddala. Omusizi gy'akwata oba omusizi gy'akwata n'asiga n'asobola okufuna kyafuna nga kyekubisizaamu kyayita amakungula. Omusizi tasobola kuyitibwa musizi awatali nsigo. Era ensigo ekozesebwa omusizi okubaako wagiteeka. Yeebaze Mukama. Kati bwe twogera ku kusiga n'okukungula, tusooka ne tutunuulira omusizi ne tumala ne tutunuulira ensigo. Byombi birina okubeerawo okuleeta kye bayita okusiga n'okukungula. Amiina. Omuntu yenna anaalowooza okusiga asooka n'alowooza ky'agenda okusiga. Oba omusizi yenna ng'agenda okusiga asooka n'alowooza ku kiki agenda okusiga era nga bw'agenda okukisiga era kigenda kuvaamu ki, akirowooleza, akipulaningira n'alyoka akikola. Era ng'aba akikola anoonya ekifo ekituufu mwe kigenda okubulukira obulungi. Yeebaza Mukama. Nti waba mulimi asooka n'asaadinga ekifo mwagenda okusimba ky'agenda okusimba. Temulimu ebifo ebimu nga tebijja kuddamu ky'agenda kusimba, nga bw'anaakiteekawo tekigenda kubulukuka kuvaayo. Ng'ettaka eririwo terikife balinga kukola ki? Kuzimbi kukula kuvaayo nga kijja kufiirawo obuvinzi. Kati omusizi yenna ng'agenda okusiga ensigo ye akositalinga nnyo ensigo ye w'agenda ogiteeka oba eneevaayo oba eneemera ne yeekubisaamu. Kubanga ezimu tuzirabye nga Yesu agera olugero nti waliwo ezaateekebwa awamu ate ne zitakola ki? Ne zitakomawo. Kubanga bwe baaziteeka ettaka agambye teryali kimu, ze baateeka ku ttaka ekimu ze zirisayogeddemu ezeekubisaamu ebikumi n'ebikumi. Kitegeeza ki? Omusizi yenna ng'agenda okusiga ensigo asooka okutunuulira ensigo ye n'amanya n'alowooza wa w'agenda ogiteeka era egenda kuvaayo etya, egenda vaamu ebibala oba egenda kufiirawo bufiizi. Eba purosesi nga yakusiga. Yeebaza Mukama. Mu nsi mwe tuli amazima gali nti bino tetusobola kubyewala oba tetusobola kwawukana nakyo, kitundutundu ku bulamu bwaffe. Nti omusizi yenna bw'amala okukwata ensigo n'akirowooleza w'agenda ogiteeka, w'agenda ogisimba, bw'amala okumanya nti w'agenda ogiteeka egenda kubeera favorable oba egenda kuvaayo emere, ekiddako akola atya? Agiteekayo n'agisimba oba n'agisiga. Ye musizi. Bw'amala okugisiga tagyeka yokka. Era ng'omusizi akomawo n'atandika okugiraba oba okugirabirira oba kye bayinza okuyita nti okugilimirirako okugiggyamu ebitasaana ebeere ng'esobola okukula obulungi. Yeebaza Mukama. Tasobola kukwata nsigo ye n'agiteekayo ne yeebaka n'alinda ebire ebituufu nti bw'ebanga egenda kumerera mu myezi esatu ereete ebibala, yeebaka n'alinda emyezi esatu egiggwako n'alyoka agenda okugiraba. Omusizi yenna bw'asiga ensigo akomawo n'agenda akebere ensigo eyo bw'etuuse, bw'eba etandise okuvaayo n'atandika okugyawo ebiyinza okugiremesa okubeera obulungi okuba okuleeta ebibala ebirungi oba amakungula amalungi. Bw'ebaako n'ebigiruma oba obuwuka obugiruma n'anoonya eddagala erigenda okutta obuwuka obwo. Ye musizi. Tateekayo buteesa ensigo ne yeebaka n'atandika kunenya Katonda nti bannange nasiga ensigo yange Mukama nga sirina kiraba bw'evaayo. Aa, bw'asiga addayo n'agirambula. Bw'amala okugirambula n'atandika okugiggyako ebiyinza okugiremesa okuvaayo okubala ebibala oba amakungula amangi. N'amala n'agenda n'agiraba bw'eba evuddeyo n'alaba ekigera kw'etuuse yeetaaga ki. Afaananako n'omuntu yenna ayinza okukola bizinensi n'agiteekamu kyagitaddemu, tasobola kugiteekamu kyagitaddemu ne yeebaka. Bw'ateekamu ekintu oba bw'ateekamu ssente ze abeera buli kaseera ayagala okulaba ssente ze we zaatandika bwe ziri oba zeekubisaamu.
Bwabanga waliwo ekizibya oba ekireetera bizinensi okudda emabega, n'anoonya ekireetera bizinensi okudda emabega kubanga yasigamu ssente ze ayagala amakungula amangi. Kati bwatyo n'omusizi bw'abeera tasobola kuteekayo nsigo n'agitunuulira, buli kaseera aba ayagala okugirabirira okulaba nga ereeta amakungula amangi. Omusizi yenna tasobola kuleka nsigo ng'emaze okukula n'etandika okubaako byemulisa n'agitunuulira, atandika okutunuulira biki ebiyinza okulemesa ensigo eyo okuleeta ebirimba, kubanga esobola okumulisa bwe liba ttooke nalidalyeko amatooke ne galeeta empummumpu n'ebaako akatooke nga kaswaza. Naye ate mulimu abamu abalabirira ettooke n'atuma ku kiseera nga ne bwe liba lireese empummumpu, asobola okumanya nti lino lyagala kutandika kukola ki? Kuleeta butooketooke. N'alyoka aleeta fertilizers ku ttooke eriddako okulifubako okulaba nga linaazaala ettooke ddene. Yeebaza Mukama. Kati omusizi bw'abeera alabirira ensigo ye n'agirinda n'enkula paka w'etuuka okussaako ebibala, n'ebibala nabyo n'atuuka okubiggyayo asobole okubikola ki? Okubikozesa. Yeebaza Mukama. Bw'aggyaye ebibala ng'oba ensigo yetuuse n'enkula n'evaamu byebuddemu bw'akungula, aleeta amakungula ago n'agatuusa ewaka oba mu sitoowa, ate n'amakungula n'agaggyako ensigo. Kitegeeza ki? Process ey'omusizi etambula yeetooloola nga yeeyongera nga yeeyongera okusobola okufuna ebirimba oba amakungula amangi. Tiwamala okukungula n'aleeta ewaka, aggyako ensigo gy'agenda okuzzaayo okusiga n'alyoka alya oba n'atunda byafunyeemu. Ye musizi. Nzirayo ku bulamu obwaffe obwa bulijjo. Amazima gali tuli bantu ba Katonda naye tetusobola kwawukana na bulamu bwa kusiga na kukungula, kubanga bwe bulamu kati bwe tulimu. Omuntu yenna atambulira mu bulamu obw'okusiga n'okukungula, oba aliwa oba aliwa, buli kyonna kyakola aba akisuubiramu okuvaamu ekirungi ate nga kyekubisizaamu. Tewali akola kyakola nga takisuubiramu kwekubisaamu oba kwanjaala oba kweyongerayongera. Ensigo eri kati buli bwe tutambulira tutambulira mu nnono ng'eri mu ffe, osiga obulungi n'okungula obulungi, osiga obubi n'okungula obubi, naye buli ky'osiga n'okikubisaamu oba ne kyanjaala oba ne kigaziwa. Y'ensonga lwaki mu lubereberye atugamba atya mu lubereberye 8:22. Tuli mu lubereberye mu ssula ya 8 olunyiriri lw'22. Ensigo ekyaliwo okusiga n'okukungula, era empewo n'ebbugumu, era ekyeya n'ettoggo, era emisana n'ekiro tegwengawo. Yazi Mukama. Ensigo ekyaliwo okusiga n'okukungula tobisuubira nti bigenda kukoma, bigenda kubeeramu kubanga buli kye tukola kirimu ennono ey'okusiga n'okukungula. Wabula ekitwawula kwe kubeeramu okusiga obubi n'okungula obubi, oba n'osiga obulungi n'okungula obulungi, kusiga na kukungula. Tewaliiyo nsigo yonna mu Katonda esigibwa n'esiikibwa. Bangi nnyo ku ffe mu Katonda muno tuli mu biro bye twandiyise eby'amakungula, naye ky'osooka okwebuuza obadde musizi? Oba gw'omu ku bayinza okulowooza tingenda genda kukungula mu nnimiro y'omuntu gy'otasigamu? Katonda ng'onoomunoonyako amakungula, sooka onoonye ensiga yange ebadde etya? Kubanga kyo kyekisa n'okusaasira bw'eba tebadde ennungi, weetereezo ddeyo otandike okusiga obulungi, kubanga era mu biro ogenda kuddamu okungule bulungi. Tayawukana nakyo. Yesu kye tutambuliramu ky'osiga okisiga ne kimera n'okirabirira, bwe buba busungu n'obulabirira, bwe buba bukyayi n'obulabirira, bwe buba bubbi n'obulabirira, ky'okoma okubulabirira bwe buba bulimba nga buleeta ebirimba ng'osigala nabyo ng'obikungula ate ng'okaaba amaziga. Naye asize obulungi atandika okusiga obulungi n'atandika okulabirira ensigo ye n'emera n'ebaako w'etuuka, ate n'agikunguliramu bulungi. Yeebaza Mukama. Ate bw'amala okusiga tasobola kusiga n'atunula, tuddeyo eri abasizi, tasobola kusiga nsigo ne yeebaka nti bwe beemalamu akamulamba ne yeebaka n'atabaako baatuma kugenda kulaba oba waliyo ebimezeemu, agenda n'eyetuukira oba n'atuma baat
batumye ne bagera ne balaba ensiko yeevuddeyo erina bwetuuse etuuse ku ki kati tutuuse ku kigera abamu ku ffe abali mu Katonda osobola okusiga ensiko ne weebaka n'otandika okugamba Katonda ensiko yange nga sikiraba bwekomyewo bweyeekubisizza nga sikungula oyinza okukyewozaako nti nga ebimera bwe biriibwa ebinyonyi oba obuwuka nti n'ensiko yeesobola okuliibwa obuwuka wakati awo nga wagisika n'obaako w'okyama n'oyagala okwongeramu mu makubo agatali matuufu wakati awo nga wagisika n'obaako ennono gye waleka ey'okugaba oba ey'okuwa ekimu ekyekumi buli nsiko yonna bw'oba wagisika twalayo eddaala erigirabirira kale mu kusaba kale mu kusiiba kale mu kyogero kiweerayo kubanga n'akoze bizinesi tagirekaawo ayongero giteekamu okusobola okulabanga ezaala amakungula amalungi naye mumanyi nti tulina wekituukamu Katonda n'otandika okubanja ensiko gye wasiga mu 2:10 naye ng'ogamba saagiraba bwe yavaayo wagezaako ko okugirabirira okulabanga evaayo wagezaako ko okugirabirira okulabanga emera ebeeka ekigera kyetuuka era Katonda bwe yakuwa omukisa oba bwe yakuwa amakungula waddamu n'oggyamu ensigo z'ogenda okusiga oddemu okungule omusizi bw'akungula aggyamu ensigo ezigenda okuddamu okuteekebwayo ziddemu zimere ye kambuuze ng'omusizi bw'anoonya ettaka eddungi mwateeka ensigo eyo esobole okumereramu obulungi we wasiga wamala kakasa nti omwoyo wa mukama akukkiriza nti wewo w'olina okusiga we wagenda okumerera ekyo wasiga ensiko yo kituufu ogimumanja naye wasiga mu ttaka gimu oba gw'omu kubaasiga ng'osize mu ttaka naye nga n'ensiko tezisobola kuyitamu kubaako bye zifuna ne zikalira awo walondoola ensiko y'okulabanga we wagiteeka yamera ekigere kye tutuuseeko ng'abantu ba Katonda tutuuse okubeera ng'abasizi abalabirira ensigo zaffe nga tetumenya Katonda wasiga mu Desemba walabirira ensigo yo okulaba ng'eneemera ye we yassa omukisa oba bwe yaleeta amakungula waddamu n'oggyako ensigo omusizi bw'aggyako ensigo katugeze bwe bibanga byali bijanjaalo n'aggyako ebijanjaalo byagenda okuzzaayo mu sizoni eddako ebijanjaalo bye bajjeko biyinza obutasanyuka bwe mbanga ndi muntu senga bibeera bantu biyinza okugamba maama bali bagenda batwala babatwale mu setausi babatwale mu masomero maama babasiike tebagenda tukumira wano ne babikwata ne babiteeka mu nsonda munnange babeera ng'abatabyagala era bw'osanga ensigo ezimu tezitunula ng'ezeegombesa bwamala n'azikwata n'aziteekawo n'azikuba eddagala n'aziteekaawo nti zigenda kuddamu zisimbibwe bino bye batwala biyinza okwewaana nti tukoze eki tugenze naye ensigo ya muwendo nnyo nti egenda kuddamu yeekubise eveemu eddemu ekintu ekinene naye ffe emirundi egisinga bwe tufuna amakungulo manye nti naawe oyinza okugali obuline gagwawo ate n'omala n'obanja mukama nga singa obadde wajjako ensigo kyogenda okuddamu okusiga wandibadde osuubira ekinene kubanga buli asiga biddamu ne byekubisa ate abamu bwafuna ekingi ng'era ensigo ajjako ennene addemu asiga awanene akungule ekisukkulumye naye ensigo zaffe olumu tuziriramu ate abamu ku ffe tulinganga bwonoolaba ensigo zino bwebazijjamu biri ne babitwala ebirala ne babirya munnanga ate ezo zisigalawo ate bwe zisigalawo ne bamanya ne bazizzaayo ate naddamu n'afuna ebisukkulumye oba eby'omuyiika wali okirowoozezzaako ng'omuweereza olunaku lwaleero lwabeegayiriza abaweereza wali okirowoozezzaako kinaffe mu maaso ga Katonda tuli nsiko waliwo Katonda w'atusiga w'atuteeka nga ye amaze okulaba that is the right place awo w'ogenda okukibukira awo w'ogenda okuviirayo weekubiseemu ekikumi naye gwe ng'ensigo kubanga baakutadde ebbali bali ne babatwala n'otandika okwekubagiza ze bantadde awakyafu ze bantadde awabi awo teweegombeka awo si walungi kisuubira nti naavaamu n'ekintu naye ng'akutaddewo ng'omusizi bw'ateeka ensigo ebbali Katonda abaakutaddewo akutadde abamanyi ky'ogenda kuvaamu ebirimba okubiseeti kumi n'ekikumi n'ekikumi
aho wakotadde. Naye osobola complaining eri balire batwala. Musumba yagala abo, musumba bakozesa, musumba bakola atya, nze tebantwala, nze tebankola batya. Omanyi nti omusizi akwata ensigo naye preserving for the next season, ng'amaze okulaba nti sizoni eyo sigenda kukola bulungi, sigenda kuvaamu bulungi, nazirabirira bulungi, n'olyoka otandika okukaaba, nze Mukama lwaki tantadde mu bwavu, nze Mukama lwaki tansitulidde eri, Mukama lwaki tantadde eri, naye nga preserving ng'akuterese, akutaddeko eddagala, ng'amanyi nti mu sizoni mwagenda okujirayo, ogenda kukubisa ebikumi n'ebikumi. Tuli baweereza, abamu tuli basumba, tuli mu kaseera ka lockdown, naye weemulugunya, onyiigidde abalala, oyagala kuyulika buyulisi, bw'ani yagamba nti Katonda akutadde awo, takulinaako pulaani. Katonda wenna wakutadde, preserving for the next season, nti bano bayinza okuba bakola leero, naye ggwe wagenda okufulumiza enkya, akuteeke mu ttaka, ogenda kufuluma nga weekubisisaamu, kubanga that is the right season for you. Naye kwakutadde mu nsonda ng'omusizi bw'ateekawo ensigo ze ng'amanyi nti zigenda kuvaayo ate ziddemu zeekubiseemu. Teri Katonda gw'ateeka wantu ng'amutaddewo okumusiika. Ensigo zonna bwe baziteeka mu ttaka ebeera ng'enziike ng'eringa ng'enfu naye tebeera nfu. Newankubadde ettaka lye baliteekako libeera ng'eriteekeddwa ku bafu naye ye ebeera nsigo. Singa muweereza ggwe weetegeera nti oli nsigo and the right season ogenda kuvaayo weekubiseemu wandibadde tokyaka obulinninga. Wandibadde tokyanyiiga, wandibadde tokyanyiigira baweereza banno oba bakulembeze banno. Kubanga Katonda alina baatereka nga wamutadde akakasa nti awo we mutadde agenda kuvaayo ate tagenda kubeera wa bulijjo. Teri nsigo Katonda gy'akwata n'abaako waagiteeka n'agiziika oba n'abaako waakuteeka ggwe ng'ogenda kufiirawo okuggyako nga ggwe oganyizza okufiirawo. Naye Katonda ng'ali naawe ne bw'abanga akutadde mu ttaka nga liringa lya musenyu ne baleeta ne kitulwera ne kikutyako emipiira ne kifiirawo nga bwe wali olabyeko ekimera nga kikubutuse ebbali w'emipiira gya tulwera oba mu kizimbe ne kivaayo bw'otyo bw'obeera bw'oba oli ne Katonda oba nsigo nnamu wakutadde wonna ne wabaawo ekikya ne kikutuulira omala n'ovaayo n'openetrati nga n'oyitawo n'ofulumya Katonda ky'ayagala. Oyo y'abeera omuweereza. Ffe tuli nsigo mu maaso ga Katonda. Waliwo ensonga lwaki mu kiseera bwe kiti oli waka. Waliwo ensonga lwaki mu kiseera bwe kiti munnange toli ku ttivi. Waliwo ensonga lwaki mu kiseera bwe kiti waliwo tebatakuyise. Katonda preserving asooka akuteeketeeke, asooka akufuule muweereza gwe, mwegayirize gwe mu kiseera ekituufu in the right season nga omusizi bw'aggyayo ebintu mu kiseera ekituufu n'abitwala w'asuubira nti bigenda kuvaayo ne bivaayo ne Katonda bw'akola omuweereza. Waliwo ekiseera balala bagenda okututumukiramu bagagawaliremu beevugiremu nga gwe si ogenda okufunira ekyo. Naye nga waliwo ensonga lwaki Katonda tabikuweeredde awo ayagala mu kiseera ekituufu agenda okubikuwa ate nga byongera kututumula so si kuzikiriza. Ye Katonda kyakola mu muweereza. Olinga ng'ensigo efaanana ng'eboleddwa naye yo preserved. Njagala nnyo akagamba ako nti obeera preserved oyawuliddwa. Oyawuliddwa mu bangi kubanga ekikyo kya njawulo kigenda kuzaala ebisukkuluma ku bali bwe batudde. Lekeraawo okwemulugunya ng'omuweereza. Tegeera nti oli nsigo. We yakuteeka olina okugyayo ebirimba. Mu kiseera ekituufu awo wakusimbye olina okugyayo ebirimba. Ate bwakugiddeyo kibeera kyekyo buli sizoni wabeerawo abanene, wabeerawo abagazi, wabeerawo abakulu. Twazaalibwa nga tulina be tumanyi nti be banene mu buyimba, be bakulu mu basumba, be b'enjawulo. Naye nina omwoyo wa Mukama gye yandeetedde ate ne mpulira nga nsanyukidde. N'agamba musumba ky'omuwakulu omumanyi nti nedda.
era mutegedde mu biseera bino byetegedde mu Katonda. Naye musumba Tom ebiseera bye yalimu emabega yali ali preserved n'ategekebwa n'atuka ekiseera n'avaayo. Bwe yatuuka okuvaayo Katonda n'amusimba mu ttaka ekimu we yamuteeka. Bwe yamusimba we yamuteeka we yategeeramu nti alina okugaziirawo n'amala okugaziwa naye n'azaala ebibala oba ebirimba. Bwe yazaala nabo Katonda n'abaako w'agenda okubasimba n'abateekaawo nga nabo balina okuzaala ebibala. Nkijjukira musumba wange Buyungu yagamba yali tayagala kujja Nansana Katonda yagenda okulaba nga Nansana ettaka ekimu w'alina okumuteeka ng'ensigo. Era mu Nansana ng'alina okumerukiramu ayuse aveeyo akubise ebirimba. Era kikoze kitegeeza nti kino biseera bibiri tetwabamanya naye buli kisuza ne waliwo Katonda gw'asitula. You might be the next giant in the next season. Naye ng'okompyayimira kati kubanga Katonda talina kunzayo. You preserve for the next season to become someone. Oli muweereza Katonda akulaba ng'ensigo akuterese akuteekateeka ayina w'akutwala. Amala okuteekawo akukiyo nga tokyegaanika. Sokogera n'omuweereza eyeekumagiza nze tebampaako nze tebandabawo nandibadde wano nandibadde nagenda dda. Katonda akumanyi. Bwe yakuteeka amanyi ky'ogenda kukasa. Bwe yakuteeka amanyi ky'ogenda kufuuka ekintu. Njogera n'omwegayirizi naye weegayirire Katonda. Katonda kyeyakuwa yamanyi nti gw'oli nsigo egenda okufuuka ekintu. Katonda bwe yakuteeka yonna amanyi ogenda kuyumizaawo. Tuli nsigo tebatuulira neefa ekyo kisazaamu. Oli nsigo tebatuulira neetola nezaayo neeyisaawo kubanga olina Katonda. Lekerawo okwemulugunya. Tonnagagawala ojja kugagawala. Tonnagenda mu mawanga ojja kugenda mu mawanga. Tonnaba kutandika kubuulira ku ttivi ojja kubuulira ku ttivi. You preserve for the next season. Waliwo abatagenda kubeerawo nga Katonda akulishayo nga kwamba tutegeera. You are sick before God. You preserve for the next season. Katonda agenda kusimba watuufu agenda kufuula ekituufu kubanga tosobola kutuulibwa. Nsomo lunyiriri luno nga mmaliriza. Bakolinso ekisooka 15:18 Musirusiru gwe gy'osiga tebannamu wabula ng'efa, ne gy'osiga tosiga mubiri oguliba wabula enteke enjereere mbozi ya ngano oba ey'engeri endala. Naye Katonda agiwa omubiri nga bw'ayagala, era buli nsigo agiwa omubiri gwayo yokka. Yebaza Mukama. Njagala kumaliriza bwe nti njagala okusooka okwogera n'omuntu ali ku mukutu wali oyina kye wali osize n'okisiga kye wakisiga n'obaako kye wasiga mu Katonda n'olaba ng'ekyapa ekyaggwerera ekigenda. Agambye nti teri nsigo egenda kuvaayo bwetyo ng'erina mubiri. Naye Katonda ye yeegatta ku nsigo n'agitekako omubiri n'emala n'evaayo. Osobola okuba nga wasiga ensigo naye ogirabirire mu ssaala, naye ogirabirire ng'oyogera okugisigira, naye ogirabirire ng'ogisiibira. Olaawo nga waliwo kawoowo ekikwata okukiremesa ekya kutuuka ekiseera ekyo. Kubanga we wagisiga Katonda asobola okukimirusa. Era mmaliriza njogera n'omuweereza nti oli nsigo ya Katonda. Katonda we yakuteeka olina okumera ate olina okuvaako amakungula, olina okulabisibwako amakungula. Katonda yakuteekawo olina okwegattako akwegatteko nsigo gwe asobole okuzzayo ng'ovuddeyo nga sibo wagenda. Tosobola kuzikirirayo wadde ofaanananga afudde, ofaanananga atamanyiddwa. Esoba kubeera ng'efa, osoba kubeera ng'afa, osoba kubeera ng'atalina mulamwa. Naye Katonda bw'akwegattako bw'ati akuggyayo kubanga bwe yakuteeka ly'ettaka ekimu n'ovaayo ng'okubisiddwamu nga tokyasobola kukwekebwa. Oli muweereza, oli nsigo ya Katonda.
tewali katonda kyatagenda kutuukiriza mu bulamu bwo. Teweerabira, teweerabira nti weyawuliddwa ku lwa sizoni entuufu era ekiseera kyo nga kituuse teri kisobola kuzikiza kubanga tewali kiyimirira mu maaso ga Katonda omunene nekimuteeka wansi. Bwe kiba tekisobola kulwanagana na Katonda, tekisobola kusuula gwalimu Katonda, you're preserved for the next season and you will make it, you will become a giant in Jesus' name. Mukama bawoza. Tugenda kuwaayo mu nyumba ya Mukama. Teekateeka kiweewaayo kyo okuzimba ebbanja byonna kye bayita okukwatagana n'omulimu gwa Kristo okuguzimba tukirekangayo kubanga kitundutundu kukuleeta omukisa mu bulamu bwo. Nsabye okwata ekiweebwayo kye ensigo yo tugenda kisabira era ogenda kukisindika ku ssimu z'abasumba baffe. Ngenda kuwaayo ennamba emu eya busumba Buyungo weewaawo n'eyamamimpapula kwesiri ku mukutu 0772 8 5 4. Waridi ocho sabu chuta 0 7 0 8 5 4. Sini kakocho ina chona watu uka kukanisa webali abasumba wachuweba kusabira omukisa tuzimbe bukwe tusasule banja tukolomu ni mungu wa Katonda ni mukama gina kumukisa. Mukama tutobaza kulaba wayo kumukutu nsala omoyo mchukufu uya kutensi kwenye kwejua hiyo kufanya wakwando kusikila nsabiki abachara na mani alasika wakati mwukaba Mukama ulizao wakati wa sanyo na mazika wa kisanyo sabio kulisema isiki hizo ili mwende kumi niliwe wanyo Mukama walimu mkalila na yunga wone kisoku sukuli mwenye na ishita filmana na mwoye mtukubu pata mchukubu wacho kusabe wa mwoye mtukubu njakala upewa zaku na abatu wa mali mkutu kuno abaweleza abasumba na abatani kona basabi de Mukama ogambi olikatona ate petuli nsiku bwe kitafa tuteka watu no tuteka wo Petu sobolo kufuka tuyala tukuke, atetuwe kubusemi. Mwenye mtu kufonsamini. Buli aliku mkutu kudu Mukama. Wali wabasika webasika nebabu wa mama nikabalo mboza biafa. Na hiye chikambo choshira huu, tebiafa. Na hiye veta kukunda moku imuka. Okunonye nsiko zaabwezo batisabili. Nsabiye chisa echo okunonya Mukama. Necho kusaba, necho kunyweda. Obute mulu kunya Mukama. Katonda inza beba. Basye mwamani, na potuze mwamani. Tulemwa okukoowa mu lugendo luno nga tulowooza nti amakanisa magale ekkanisa tezigenda mu maaso be Katonda atusudde naye tusseemu amaanyi Mukama otwambaze ekisa ekikunoonya oyongere otuteekateeka ng'ensigo Mukama ku lw'abantu be watuteekerateekera ku lw'ebifo w'ogenda otuteeka kubanga oli Katonda atuvuula nsabye buli muntu ali ku mukutu Mukama okusumulula omuwa omukisa ate omuwa ensigo ey'obusika ate naye nga gwali ensigo okufulumyemu ebirimba mu kiseera ekituufu kubanga oli Katonda atayiwa mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amin. Mukama yebazibwa ssebo ne bannyabo tubaniza natya mu lunch hour.